tuyanzege banange bwena abatulaba tusanise okubalabako BMTV Africa mugende live mugenda kuba mutulaba ku BMTV Africa tugenda kubeera live abali ku Kyoto mugenda kuba mutulaba baganda bange tuli wano olwo mwoyo gw'eggwanga Uganda twagala tubabulire ensonga lwaki twagala eggwanga Uganda libeere nga lukisibwa twagala tubawo ensonga lwaki abavubuka twetaaga okwegatta tugenda wekani tukimanyi bulungi nnyo nti kisoboka tukimanyi bulungi nnyo nti kisoboka embeera yonna abasajja batukuumidde mu mbeera y'okutuziba amaaso olabye Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine ye musajja agenda okubeerawo okutukakasa nti eggwanga Uganda lisoboka ate nga tusobola okulikyusa tuli wano ne baganda bange tulina baganda baffe aba NRM abatweyunzeeko tulina baganda baffe aba People Power tulina n'abasajja emmekete yava mu magye ga Idi Amin Dada yali mu magye ga Milton Obote abadde mu magye ga Museveni kaakati agala kwegatta ku kwambalangule eyamu Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu muganda waffe tugenda kutandika ne muganda waffe owe NRM buuza abatulaba kamu bubiri busatu tugende mu maaso mpozi amanya n'eddoboozi bampita Geoffrey Balama ab'e Uganda mulimanyi waliwo nekinemu gye musinga okukozesa nga magodogodo naye wano e South Africa bampita Mapike mpozi ntwala omukisa guno okwebaza omukulu coordinator Ssebo mukama wange nsanyusa nnyo okunkyaza mu studio zo olunaku olwaleero nti nga twagala okwogera ku nsonga eziruma eggwanga twagala okwogera ku nsonga ezigenda okutugasa ffenna ng'abavubuka ekintu kino ekiriko nti oli wa NRM oli wa People Power oli waki wabula omuntu ayagala change mu ggwanga lyo omuntu eyeegomba omuntu yenna nga weegomba olina ebintu byolina okuleeta mu ggwanga oba olina ebintu byolina okuleeta mu makaago so nze ndi musajja wa NRM era nga nsinzira wano e South Africa waliwo ekibiina kya NRM kiyitibwa NRM Southern African Chapter so omukulu coordinator yapandikira ebbaluwa n'agamba ayagala okundaba mu studio ze ne tubeera nga twogera mpaka olunaku olwaleero nsobodde okufuna obudde era nanzikiriza nzije mu studio njogere naye bannayuganda ganda mbakubiriza nti buli muntu ayagala kyenji teweekubira sayidi teweekubira wabula olina kubanga oli straight mu buli kyokola saba mukama wange coordinator nsanyuse nnyo okunkyaza mu studio zo mukama wange tweyanziza nnyo tweyanzege nze buuza kubatulaba obanyonyolera gwani amanya n'eddoboozi nze Hata esewo asinzira mu South Africa esewo nga ffe bamu abaagala okukyusa mu ggwanga lyaffe olw'enkyukakyuka okusinziira ku bbanga kituludde nga tufugibwa esogabbi kale olwaleero nga twagadde tukubaganya ebirowoozo n'abamuvumenti baleme kulowooza nti twekubira bwekubizi wabula bategeere ekigendererwa nti no twagala kukyusa ggwanga kugenda maaso tweyanze sebo olw'obuntu buuza ku bantu bakulabe abakulaba bannayuganda bonna balamusizza amannya agange bampita Kasozi Musa abasinga bampita Mo the anonimo olwaleero nzize tuteese kukigenda mu maaso mu nsi yaffe ku mwaka ogujja 2021 nga mumanyi mwenna mission eriwo kati tuli ku bunkenke kwa 2021 naffe kwe kwettaniramu nga fonda wa Ubuntu Ambuleera tukwasaganyize wamu mu buntu tulabe ensi yaffe nga tugiza bujja tweyanza bannayuganda tweyanzege baganda bange abatulaba olunaku olwaleero tuzze nga bannayuganda tuzze okwegatta mukimanyi bulungi nnyo nti omukulembeze w'eggwanga ow'ekumi addako yatugamba nti twegatte ffenna buli omu tumulabira ku bikolwa bye enzo oba wenyalemu oba wa DP oba wa People Power oba wa DP ffenna twagala twekwate kitole kubanga tukimanyi ti kino ekintu tulina okukimanya no matter what situation no matter mu mbeera ki kino ekintu twagala kukiggusa baganda bange olunaku lwaleero tulina ensonga yitwagala twogereko eya scientific election tulaba omukulembeze w'eggwanga azze ateekawo ebintu bingi nnyo okubanga bimulemesa okuva mu ntebe y'eggwanga Uganda
yeeta freedom fighter kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti ba freedom fighter abajja okulwanira eggwanga tukyebulungi nnyo wano Mandela bwe yajja n'alwanira eggwanga yafuga bamusiba emyaka 27 bwe bamusiba emyaka 27 era bwe yajja mu butuufu olw'okulumira eggwanga lye era n'agala eggwanga ligende mu maaso bamuwa ekisanja kimu abasajja ne bagamba omwanye lwaki tobeerawo n'otwongerayo ekisanja ekyokubiri omusajja n'agamba nga freedom fight omutuufu nina okulizayininga ndeka abantu batwala eggwanga mu maaso kubanga siri okunzekka Museveni we yajja yagamba nti bamubba n'alwanirira abantu n'agamba ye freedom fighter era yawa ensonga ze yawa yagamba mulimu okubba obululu n'efuga biretemu eryali mu ggwanga Uganda ku ssaawa ya leero Museveni yakatufuga emyaka 3 agenda mwana kyokka nga yagamba ffe bakulembeze ab'enkya baganda wange yalese scientific election mwe mulowooza scientific election zino zigenda kuyamba eggwanga Uganda oba nedda kubanga tukimanyi bulungi nnyo 75.9 e Uganda muganda wange weeni ali mutandika naawe tukimanyi bulungi nnyo 75.9 e Uganda tebalina masanyalazi tukimanyi bulungi nnyo 75.9 e Uganda tebamanyi kukozesa social media olowooza scientific election zino zigenda kuyamba omuntu wa wansi kubanga ebyoka chance gyetulina omuvubuka akwateko mu ggwanga Uganda olowooza eno chance Museveni gyatuteereddewo ayamba Uganda oba ayagala kwekumira obuyinza nga ye bulira abatulaba n'abaddako batuwe views zaabwe muganda tweyaza mpozi nsooka okwebaza mukama wange coordinator okumukyaza mu studio yo ekibuzo ky'ombuuzizza kibuzo kikulu kubanga nange naaze siri mukadde era ndi mu myaka gyennyini naawe gy'olimu nti ennonda gye bataddewo terina weegendera kuyamba muntu nga Munnayuganda. Nze nina maama wange anzaala Merida Nalule takwatagako na ku smartphone ne bwenkera ku makya ne mugamba nti maama smartphone yino gikugulidde tamanyi gikozesa kabe taata wange anzaala Musisi Atanasiyo alise kiwunga wali era naye ajja kugamba kuba nagezaako ne mugamba muzeeyi njagala kugulira essimu bwe temugamba nze ngulyayo amapeesa kitegeeza nti ennonda gye bataddewo tegenda kuyamba bantu wabula kirina okukolebwa kiri ekintu kimu nti bateekewo measures bateekewo ennonda endala eneyamba bakadde baffe ate bannayuganda bagamba titugende ku nnonda ebaddengawo eya bulijjo ate ye Museveni agamba kubanga yeekwasa COVID-19 nga tukimanyi bulungi nnyo twale ku nsi ezironda Malawi ekyusiza obukulembeze bwayo mu COVID-19 tulabye Burundi balonze mu COVID-19 tulabye amawanga mangi nnyo n'Amerika gye tumanyi nga super power gye tumanyi awasinga okufiirwa abantu abangi gye tumanyi awasinga okuba abalwadde abangi juzi twalaba pulezidenti wa Donald Trump nga yakuba laale eyasooka n'ayita abantu bonna lwaki ye teyanyukira ku social media ekito kye twagala okumanya nga mwe ab'enyaaleemu ddala ekintu kino kiyamba bannayuganda oba tekiyamba bannayuganda kuba twagala tuusa bukulembeze twagala abantu baddeyo mu kulonda kuli okubaddengawo emabega essebo mukama wange kati kansooke kunnyonnyole what is NRM essebo olunaku olwaleero nze ndi mu NRM Southern African Chapter essebo era nga nze musajja atwala Eastland ndi chairman wa Eastland mu NRM naye waliyo abakulembeze abatufuga kakati buli lwoleeta endowoozayo waliwo agisambajja olw'ensonga NRM nga yo NRM tetuli wamu ekyokusatu pulezidenti Museveni alina obuzibu bumu obuzibu bw'alina buli mu bantu be nga ye aba NRM kubanga njagala ojjukire bulungi nnyo mu biseera ku mirembe gw'Obote bagamba nti abasirikale b'Obote batta abantu naye ng'ate abayeekera ba pulezidenti Museveni be battanga abantu nti baakozesanga chance eyo
bata abantu njagala abantu bakuwulirize era bakulaba oddemu statement gy'oyogedde abakulembeze Museveni yawa statement yagamba nga abattanga abantu baali baki abattanga abantu baali basirikale b'obote naye ng'ate ababattanga baali ba pulezidenti Museveni baali nga bayeekera ba Museveni nti bakyayise gavumenti eriwo saawa eno pulezidenti Museveni kyalina okumanya nti ekyaliwo mu mulembe guli nakati kyekimuliko nti waliwo abantu abamulimu nga bamukubira munda ye tannakimanya nti pulezidenti Museveni nze wenakulira mu biseera nakulira Nabbingo naye Nabbingo wenakulira ebiseera ebyo bamanyi okugamba nti buli luvannyuma lwa myezi 2 memba wa palamenti alina okujja ku kyalo ne bamanya kiki ekigenda mu maaso ku kyalo wabangawo obulungi bwansi kati tebakyamuganya wabula kyebakola ekintu kiri kimu kugenda mu ofiisi ye ne bamugamba nti bw'ogenda empigi waliwo ekuba ekitannakolebwa yeetaaga ssente bwe ziti ng'asayininga oli ng'akwata ssente zo ng'agenda akola bizinensi ze nti tewakyali kituuka mu bantu kaakati mu kulaba okuko twetaaga okukyusibwa eggwanga Uganda kuba Museveni emyaka gyonna gyazze azagamba Abannayuganda mumpe ekisanja kimu nveeko mumpe ekisanja kimu nveeko era baakusuubiza nti bannaaye mmwe abaliwo bafena tufe babuluka mmwe bakulembeze b'enkya twetaaga okukyusa eggwanga lyaffe Uganda Museveni yeetaaga okuddamu okwesibawo mu ggwanga Uganda oba nedda ensonga eyo njagala gyogerako bwenti nganze omusajja wa NRM nti saawa eno pulezidenti Museveni yali badde tavaayo kwesimbawo olw'ensonga number 1 nti constitution ya Uganda eba temukkiriza singa wafuddeyo omuntu omulala nga wa NRM neyesimbawo naye baligambye tokke NRM bye naye nga muntu mulala yakoze ki yeyeesimbyewo ekyokubiri nti badivaiza baalina yabawa eddembe lingi nti buli muntu waddembe okukola kyayagala ekintu ekitali kirungi nti pulezidenti Museveni saawa eno yaligambye nti kati mpanise ndeesaani tamanyi birungi wesimbewo mu kifo kya NRM ku myaka 35 tulabye nga ddala kituufu talina muntu yenna gwe yakaddewo bw'asobola okugamba nti omuntu wuno mugulumize alina okuteekinga eva tweyanziza nnyo Muganda waffe tweyanzire tugenda kudda gy'oli kazindaalo kamukampera omusajja ono mekete omusajja ono alwanidde mu ntalo zonna kyokka kusawayero yeetaaga enkyukakyuka muganda wange mukadde waffe muzeeyi waffe twagala abatulaba oba abatumuuliriza obanyonnyole scientific election zeetaagisa mu ggwanga Uganda ku ssaawa ya leero oba nedda kubanga abantu bangi nnyo mu ggwanga lyaffe Uganda amasannyalaze tugakolera Uganda naye tulina almost 20% abalina abakozesa amasannyalaze akitegeeza 80 tebalina amasannyalaze kyetaagisa scientific election zino eno okubanga tuzeetaaga mu Uganda oba nedda abanginaffe bataata baffe abakadde jukira abasinga obungi bakozesa na kinkumu tebamanyi veni okutiikinga akalulu olaba buli mubadde bufa nga bakozesa ekinkumu oba okutiikinga kati ate ku scientific election nga tewali simu muganda wange tunyonyola abatulabakulu ekintu ekyo pulezidenti Museveni abasinga obungi tebamumanyi pulezidenti Museveni yawangula emyaka 10 ebyobululu sinza muwayiza naye emyaka ejaddako obulu yakozesanga bukujjukujju kaakati yeno ekyansi gyalaba nti yesobola okumuwanguza akalulu okuteeka mu scientific election abantu basobole okuba nti banoonya akalulu nga bakonoonyeza ku social media ng'ate abatuuze abasinga obungi tebalina na masannyalaze tebalina masimu tebalina na redi kaakati eryo lyekkubo erisobola omutaasa wanagambira nti awangudde akalulu asobole okukabba kubanga akalulu kano yagenda okulaba nga kamukaluubiridde kakati mu kumukaluubira n'agamba katuŋŋanye era ebiseera byonna byali okuddawo ne bw'obadde olaba ng'anoonya abadde anoonya magezi afunza atya abatuko pawa kakati ekyansi emujjidde naye kati kakati nga kolona we bwe yazze
kankyuse abantu bano mbateege batasobola kufunira maanyi kugenda mu byalo kunyonyola bantu ge magezi ganoonyezaamu ago bapulaninga ajje agometi ng'akalulu bagenda kukanoonyeza ku social media teri kirala lwaki kubanga amanyi nti nno akalulu tasobola kukabangula nga bwe twayogera luli nti singa ataddewo fesi endala tetusobola okukopindingana lwa movement kale kabatubbe naye nga fesi ekuddewo kubanga tukyali emyaka 35 naye keriri oba okyayagala kyomukulembeze kati tetugamba Museveni tetunagamba kubanga NRM is a party tetuyinza gigoba mu nsi kubanga yajja mulimu abantu abagiwagira naye kati fesi tetwagikooye Museveni awanike ettawulo ave mu ntebe bateekewo omuntu omulala wa movement tuvuganye oyo kale atuwangule oba batubba obululu naye nga tumanyi nti fesi ekoze eki fesi ekuddewo tweyanze nti muganda waffe ensonga yo nsonga nkulu nnyo Museveni ateekewo omuntu omulala kuba myaka 3 tusobola kuŋŋamba nti tolina muntu gw'ogulumize bannayuganda tuzuukuke ensuubi eno esawo yaffe muganda waffe kimu 2 3 njagala obuulira abantu abatulaba scientific election zeetaagisa mu ggwanga Uganda kubanga eggwanga ennene esinga egamba no nedda tubigaanye bannayuganda twebereremu nze mu ndowooza yange nze kyonkirabanga contradiction kuba myaka egyayita mubijjukira bulungi bonna bannayuganda social media zaggalwa katosobola kugenda ku ki ku social media why is it now in the time of coronavirus or COVID-19 tino tukozese ki tukozese social media kakiba kitegeeza ki fefe nyini tino chips President Yoweri Museveni ye contradictinga naye yandibadde asoma signs of kiwaalo kuba oba osoma signs njamugerera olugero lwa Firawo oba Falaawo yatuuka n'ayagala okweremeza mu kulembeze ye n'agamba nti anja kubeerawo mpaka lasiti mpaka lwendifa natta abaana bonna abalenzi ku kyalo abalala ne babagoba ne baseesera ne bagenda mu lubiri abakubakulira mu lubiri nga bamusa ne babala ne bamukola ki ne bamukuba ku mutwe kati Pulezidenti Museveni kyalina okutegeera nti we yayingira 86 abaana ku kyalo baali bazaalibwa kwaliko abaana abato abalenzi abakola ki abazaalibwa ng'era bw'obaleera ebbanga obagina emyaka egiyiseewo abo abaana bakoze eki bakuze kati aleme mukwekontradictinga mu kubuzaabuza bannayuganda kuba ekituufu tukikola ki tukiraba atunuulira ensi olwaliro bwetambula ensi yonna example ki USA bw'otunuulira USA si esinga amakula naye mu nsi yonna naye lwaki USA abantu bagisalako monuments zigudde buli wamu President Museveni yali waiting for these concrete monuments zigugwe ku mutwe naye zimugwire ekyo takiraba kuba monuments zigenda kuvaayo zikole ki zimugwire ng'alemedde mu ntebe so the better way is to what to vacate ayingizeewo omuntu omulala tekirina buzibu ku muntu yenna kuba buli muntu yenna ajja kunobojja guwagira pate nga pateyo eriko nti mbuzi kasi obeera Uganda obeera Uganda we Uganda you belong to Uganda so we want to free Uganda tuzeyo Uganda tugize bujja kubanga tuyinza kugenda osimonati yes President Museveni singa agenda ewawe n'afuga n'agamba ajja kufuna mpaka ki ne Uganda it's not a kingdom Uganda erina monarchies ez'enjawulo ki niwe nazo zaagwa ate presidency kati kuba tekiraba nti nsobola kanfunewo abalala bakole ki kuba example ntono nnyo kutunuulira ensi ezikola ki ez'enjawulo kwetuyinza kugamba nti monarchy bw'oba weebuuza bw'oba ogamba monarchy monuments oba ebibumbe bigenda kugwira ku mutwe naawe bikole ki bannayuganda beebereremu ebibumbe bikole ki bibalize nga bikugudde ku mutwe ze ebigambo byange bannaye bannayuganda mwebereremu tweyanzike bannayuganda tulabye ebbanga ddene nnyo nga Museveni akwata opposition nga balemesa okugenda kubanga tulabe waneeno juzi pulezidenti w'ekkumi addako Bobi Wine abadde ng'agenda ku malediyo nga bagamulemesa ku ssaawa yeero singa Museveni agamba nti scientific election zibeewo nga tulabye amalediyo mangi nnyo abadde bagamulemesa nga tulabye TV nyingi nnyo abadde bamuziyiza ozigendako kubanga tukimanyi TV ezisinga obungi baminisita b'ebyalo be bazikontrolinga
Lady ezisinga obulungi baminisita b'ebyalo bye bazikontrolinga. Gw'olowooza ki muganda wange njagalayo kino ekibuuzo nkizzawo gwe w'enyalemu. Olowooza TV ezo oba lady ezo kubanga bugwenabyamulemesa n'okuyimba obuyimba bakumulemesa. Gw'olowooza bayinza okukkiriza Bobi Wine okugenda ku TV y'enyalo